erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe. Yebazibwe Katonda atukuumye, yebazibwe Katonda atwagadde, yebazibwe Katonda atulabiridde. Mbakulisaayo mwenna abamaze dda okutuuka ewaka. Bangi ennaku zino bakeerewa olwa traffic jam akutte wansi ne waggulu. Oyinza ogamba nti baatwazise emmotoka z'e Kenya n'ez'e Tanzania n'ezaawo zonna ne bazireeta mu Uganda. Naye bw'ogenda ozikebera olaba nga number plate za wano, naye nga buli kagendo tikakyali kangu, motoka zikwataganye zisibaganye, ate ekyemunyisa nti jaamu asiibirawo ddala. Naye twebaza Mukama olw'abawaguza ne mutuuka, abalinnya emmotoka ezalukale nammwe abavuga ezammwe. Yeebazibwe Katonda atukuuma ku bugazi bw'eggwanga lyonna, ate yeebazibwe akuuma abantu baffe abali emitala w'amayanja. Tubaaniriza mwenna abali ku Salt FM zonna omukaaga. Tubaaniriza mwenna abali ku Salt TV platforms zonna okuva ku free to air okutuukira ddala ku DSTV. Tubaaniriza mikwano gyaffe abali emitala w'amayanja ku Salt Media app, era tubaaniriza abatufunira ku YouTube nga mmwe mubeera ku YouTube era nga mututeeka mu data oyo ne mututeeka mu data wamwe ne mubeera ku Facebook ya Salt. Mukama yekka gwe tusaba akibabalire. Mwebale mwenna abagula amanda, abali ku sola, abasasula amasannyalaze. Naffe tufuba okulabika nti tunoonya Katonda atuwe kye twogerako nammwe. Tuba twagala kwogera nammwe nga tusinziira ku ddoboozi ddala erinza okubanga lina abaluŋŋamya. Eribaluŋŋamya sinaliyinza, tetubuusabuusa, eddoboozi lya Mukama liruŋŋamya. Ekigambo kya Katonda lyettabaaza ly'ebigere byaffe. So tuzze ne leero ennaku zeeyongera okutambula, era bwe twogerera olwokutaano luno yegenda okubeera Christmas. Oba amawulire ago ogaagala okugawulira oba toyagala gawulira, lwakutaano ye Christmas. So oyita mu kibuga oba n'otega emikutu Salt TV, Salt FM, ogenda okulira nga buli ssaawa ennyimba eza Christmas carols nga zigenda maaso n'ogaa nti Katonda wange ekyo ki. Naye mbasaba muleme kubeera ku pressure. Okuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo kwategeeza ekintu kimu ate nga kye kisinga obukulu. Kyeki ekyo musumba bugingo. Kwategeeza nti ensi mu bibi byayo byonna erokokere mu ye. Wangi okuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo kwategeeza ekintu kimu kyokka, era tekwajja kuleeta kweraliikirira, tekwajja kuleeta kukubwa pressure. Okuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu tekwajja kuleeta birwadde kutuka mu mibiri gyaffe nga tweraliikiridde kye tunaalya oba kye tunaanywa oba kye tunaayambala. Kwajja kutuwonya stress yonna. Abadde talina ssuubi ofune essuubi, abadde tasuubira bulamu butaggwaawo olw'ebibi ebingi ofune obulamu butaggwaawo, obeere mutuukirivu. Bayibuli eyogera ku batukuvu teyogera ku bafudde, eyogera ku batukuvu abalamu ddala. Ebbaluwa ziwandiikirwa abatukuvu ab'egindi, abatukuvu ab'egindi, abatukuvu ab'egindi. Eddiini ze zaagenda zissaawo nti omutuukirivu aba yafa, naye nga ye Katonda agaba obutuukirivu ng'oli mulamu gwe kasita obwagala. Bayibuli eyogera mu kitabo ky'Abaluumi essula ey'omwenda, essula ya 10 n'olunyiri lwa 10. Romans 10:10 is a verse to memorize. Egamba nti omuntu akkiriza na mutima gwe okuweebwa obutuukirivu, ogwo kuba mulambo. Omuntu akkiriza na mutima gwe okuweebwa obutuukirivu. Ebintu bya Katonda byewuunyisa nti Yesu Kristo atembeeya nnyumba ku nnyumba nga yakuwaamu obutuukirivu, ye mu nnyumba yo n'atwala obutali butuukirivu. So naye tuwali kukaka omuntu akkiriza na mutima gwe okuweebwa obutuukirivu, era n'ayatula n'akamwa ke okulokoka. This Christmas season, it doesn't mean anything else apart from salvation, redemption,
the message of the remission of our sins. Ebibi byaffe ne bitujjirwako ddala. Nolwekyo mbazaamu amaanyi abeeraliikiridde ebyokulya n'ebyokunywa nti tewali nsonga ya kweraliikirira, ensonga gye tulinawo ya kujaguza. Okujaguza tekikwatagana na kuba na bintu bingi. Bassebo ne bannyabo eriyo abalina ebintu ebingi naye okujaguza kwaganye gye bali. Amawanga amagagga tukolerera kugaggawala gali mu proposals za kuggalawo, gali mu proposals za kuggala bisaawe bya nnyonyi, gali mu proposals za kugaana mmotoka kutambula, gali mu proposals za abantu kwegalira mu nnyumba. Ekyakabenje nti ene waffe tetuna busobozi bumala, naye amawanga agalina obusobozi mu ngeri ezo abakadde ab'omugaso ewaabwe baabaggalira baabakweka, buli kye beetaaga kyonna bakifunira muli, baabaggalira baabakweka. Ekyokulabirako, Queen wa Bungereza aliddamu okulabikako nga COVID ayiseewo. Abakadde ab'omu lubiri lwa Bungereza baliddamu okulabikako nga COVID ayiseewo. Naye abakadde abaffe bali mu nguudo, bali mu kunoonya kyakulya, bali mu kupatikana. Katonda yayamba, Katonda yayamba. Balina bingi bali, naye balina bingi naye tebibasanyusizza. Essanyu teriva mu bintu. Yesu kyava ayogera mu kitabo kya Luka essula ye 12. Luka essula ya 12. Luka essula eye 12. Yesu agamba bw'ati. Agamba nti Luka 12 onyura 15. Luke chapter 12 verse 15. N'abagamba nti mutunule. Okay? Mwekuumenga okwegomba kwonna. Kubanga obulamu bw'omuntu si by'ebintu ebingi by'aba nabyo. Tuyige olwaleero mu programu eno ey'emisingi ku social media platforms. Listen carefully. Luke chapter 12 verse 15. You can search on your phone. You can open your Bible. But what I need you to do is to read the word of God. Luka 12 onyirwa 15. Luke 12:15. Luka 12 onyirwa 15. N'abagamba nti mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna. Kubanga obulamu bw'omuntu si by'ebintu ebingi by'aba nabyo. Mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna. Kubanga obulamu bw'omuntu si by'ebintu ebingi by'aba nabyo. Amakulu gaakyo nti by'ofunye mu kaseera kano beera mu mativu. Waliwo ababiresse ne baziikibwa olwa COVID-19 nga akawunti zaabwe tezibuliddwa bintu, ennyumba ennungi nga tezibabuze, ebitiibwa nga tebibabuze, buli kyolowoozaako ng'abadde akiina mu bungi. Nolwekyo nkukubiriza okubeera grateful mu ekyo ky'olina. Beera grateful, sanyukira Mukama olw'omulokozi ono eyatuzaalirwa. Omulokozi yatuzaalirwa. Ate sanyuka nnyo kubanga omulokozi omutegeera. Pawulo naye ayina waatugambira. Atugamba bw'ati nti nayiga engeri gye neeyisaamu nga nnyina bitono, n'enjiga ne bwe kibeera okuba n'ebintu ebingi. Njagala tusome ennyiriri zino kubanga eri abeeraliikiridde abamu nga balaba Katonda ateekwa okuba nga yabanyiigidde kubanga tebalina bintu bingi.
naye ng'enyiri tusomye nti ebintu ebingi ebyo si mwe muli obulamu bw'omuntu. Obulamu bw'omuntu buli mu Katonda. Ebintu abantu balina bingi naye obulamu tebabulina. Okay, ndi mu kunoonyanyiririza Pawulo ezoogera nti nyinziza byonna ku lw'oyo Kristo ampa amaanyi. Naye nga tanaba kwogera nti nyinziza byonna, asooka n'ajulira nga yeebaza Katonda. Ntuuseewo Abafilipi, Philippians chapter 4, I want to share with you verse 12 and 13. Abafilipi essula ya 4 olunyiriro lwe 12 ne 13 agamba bw'ati: mmanyi okwetowaza era mmanyi bwe kiba okuba n'ebintu ebingi mu buli kigambo ne mu bigambo byonna. Nayiga ekyama ekiri mu kukkuta ne mu kulumwa enjala. Wangi ne mu bigambo byonna nayiga ekyama ekiri mu kukkuta ne mu kulumwa enjala, okuba n'ebingi era n'okuba mu bwetaavu. Awo emirembe oba ogimaze. Kasita oyiga bw'oteekwa okweyisa ng'ebiriwo bitono n'otava mu mbeera. Actually ayogera ku bwetaavu. Kasita omanya bw'oteekwa okweyisa ng'oli mu bwetaavu. Abantu mu bwetaavu batabuka ne bakuba bannaabwe obutayimbwa, ne bakuba bannaabwe amayinja amazito, ne bakuba ebiyinja ebinene ku miryango, ku nzigi. Abantu bakola obutemu nga banoonya obuntu butono. Anoonya ka TV kalaba mu nnyumba, anoonya radio gyawulira yogerera mu nnyumba, anoonya akasimu kawulira koyogererako bulijjo, anoonya akasente kalowooza nti okamusinza. So mu kwetaaga kwe n'atagumiikiriza, ddala nalaba omuntu ataliko na security na kintu kyonna ng'asobola okujja n'akuba oluggi n'ayingira, n'alowooza nti ebiri omwo ate ye binaamuyamba okubeera obulungi, naye nga naawe oli mu struggle. N'ayingira kubanga alemeddwa okwefuga. Kano akaseera kakwefuga ng'olina bitono, oba ng'oli mu bwetaavu, oba ng'olina bingi. Wali Yesu atukubiriza okwewalanga okwegomba, kubanga abamu ogamba nti ekigenda okunkozesa kino, ekigenda okumpeesaayo omubiri gwange, ekigenda okunzikirizisa omusajja ono gwe nagana obwedda, kubanga bannange balina ate balina bingi. Abaana bagenze ku universities, ne bagenda mu hostels, ne banyukayo n'endwadde kubanga beegombanga abalina ebingi, abalinga abalina amaka ku university, nga TV, firiji, buli kimu ekiri. Saluni agenda mu gy'ayagadde. Kati ono yeegombye n'alowooza nti ebintu bisobola omuwa obulamu, ne yeegatta ku kiguruupu ekigenda omuteeka mu kuzikirira, ne yeekanga ng'ebintu abifunye ng'afiiriddwa obulamu. Amawulire ogenda okugategeera agakwatagana n'omusaayi gwo nga waguwanyisaamu ebintu. Ekyo nno kiba kale bwe guba musaayi gwokanga gwe mulwadde ng'omwoyo ogwo gwawona, naye kubanga wavugibwa amaanyi ag'okwegomba n'ogwa mu kibi, bw'oba tuwakkiriza Yesu okubeera omulokozi w'obulamu bwo, ate awo oba oyolekedde Geyeena, ofiiriddwa omusaayi, omubiri naye n'omwoyo ne gufiirako. So Bayibuli kyeva egamba nti kyama, there is a mystery in every situation that we go through. Waliwo ekyama.
kirungi nnyo okuba n'omulimu okuliko ekyama kyakwo. Kirungi nnyo okuyita mu sizoni nga toyina mulimu, ekyama kyeyo nakyo n'okitegeera. Oba nyina gwe njogera naye? Kirungi ekyama kyeyo nakyo n'okitegeera. So nsaba okutegeeza ntugabane ennyiriri zino. Abafilipi essula 4 olunyiriri olw'12 n'olw'13 agambye bw'ati. Philippians chapter 4 verse 12 to 13. Paulo agamba nti manyi kitegeeza nti that is a personal experience. Manyi okwetowaza kikulu nnyo okumanya nti ebiseera byonna si byakubeera waggulu. Sometimes and actually most of the time you need to be humble. You need to live a simple life. Failure to live a simple life, that is how we lose our money. Jjo twayogedde ku kigambo ekyokukeberanga ebisibo byo. Twayogedde ku kigambo ekyokukeberanga enteezo. Twayogedde ku kigambo ekigamba nti obugagga si bwa lubeerera. Yensonga lwaki abagagga bangi abaddala they live a very simple life, humble. Naddala abo abavudde wansi abasinga obungi beewunya n'okwewunya ng'oyogera nti waliwo omuntu wa bulijjo ate waliwo n'omuntu wa waggulu. Bangi abali waggulu naye nga balaba bantu ba bulijjo. Kati gwe simanyi kiba kikulimba otuuka okulowooza nti ate gwe toli muntu wa bulijjo. So kati Pawulo kyagamba nti manyi okwetowaza. Tusome ffena Bayibuli eri ku TV. Manyi okwetowaza. Okay? Era manyi bwe kiba okuba n'ebintu ebingi mu buli kigambo. Agamba nti mu buli kigambo ne mu bigambo byonna nayiga ekyama ekiri mu kukkuta ne mu kulumwa enjala. Wombi waliwo ekyama kyawo. Waliwo ekyama era ekira kyeyiga okuba n'ebintu ebingi n'okuba mu bwetaavu. N'amaliriza ng'agamba bw'ati olunyiriri 13 Abafilipi 4:13 n'amaliriza ng'agamba bw'ati nnyinzizza byonna Mwoyo Kristo ampa amaanyi. Ey'Oluganda bw'ona ogisoma ojja kulaba ng'ekigambo Kristo tekiriiwo kubanga abavunula baakibuusa amaaso. Bw'ona oba osoma ey'Oluzungu gye nsoma New King James Version oba Old King James Version ojja kulaba ng'egamba nti nnyinzizza byonna Mwoyo Kristo ampa amaanyi. Bano bakola assumption nti bw'obanga oweereza Kristo bw'ogaa nti nnyinzizza byonna Mwoyo ampa amaanyi nti kiri automatic nti abantu bamanya nti akuwa amaanyi era si mulala ye Katonda. So ebintu bino tebyetaaga kubanga bikuyinza. Ebintu bino byetaaga okubanga gwe obiyinza. Oteekwa okubanga gwe omanaginga embeera y'obwetaavu. Obwetaavu tebukumanejinga. Oteekwa okubanga gwe drivinga gwe osigala mu nkata gwe okutte steering bw'oba oli mu bwetaavu. Yala bwe ziba zikkuba ng'akabwa kakugoba ng'obwavu bukuli bubi gwe oteekwa okuba in control. So obwetaavu bwo okubanga bwe buli in control. Tuli ffenna ate era bw'oba olina abundance, bw'oba oli mu bungi bw'ebintu era biteekwa okubanga era gw'oli muyinza ng'oyinza byonna. Pawulo agamba nnyinzizza byonna Mwoyo Kristo ampa amaanyi. Nnyinzizza okulumwa enjala,
nyinziza n'omukuto, nyinziza okuba n'ebintu ebingi, era nyinziza embeera eno ey'obwetaavu. Tutegeregana bulungi. So enjiri yange, essala yange, okubuulira kwange kwonna kukutegeeza kimu kyokka, nti beera mu control. Beera mu control. Katonda bw'abyewuunyo ng'osigadde omwesiga, ng'osigadde omutunuulidde, naye nga mu nnyumba temulimu wadde ekyokulya, naye nga Katonda mwali, ne ku lunaku lwennyini mu makkati gaalwo Katonda asobola okukuba enkata. Ewaffe Masaka omuntu okuleetera ebintu bakuyita kukuba nkata, akwetikkira. Ffe twetikanga ebintu nga tuzinze enkata, osala olulagala n'olwetolooza bwoti saako, then n'oddira zino endagala n'otandika ozizinga bwoti n'okola enkata. Kati n'oddira kano akatundu akalungi ak'endagala k'osoosa ku mutwe, kali ak'emizingonyo ne kadda waggulu, ne weetikkirako ekisero ne bwe kiba kirina amaggwa tegana bwe gayita. So Katonda naye amanyi okukubagiza abantu be, amanyi okukuba abantu be enkata. Kyeŋŋamba ekyo, tova mu mbeera kye bayita okuyinza byonna. Tova mu mbeera, tofiirwa bulamu bwo. Bw'oba oli muwala towayo mubiri gwo eri oyo bulijjo akugamba nti bw'oliba oyagala nze wendi n'ebintu weebiri. Bw'oba oli muvubuka togenda kubeera criminal, toyingirira bikolwa bya bumenyi bw'amateeka. Mukimanyi nga sizoni gye tulimu eno ya Christmas amayumba gamenyebwa, era bwe muba muva ewaka nga mwagala okgenda okutambulako mumekinga sure nti waliwo asigadde waka. Unfortunately abanafu be basigala ewaka, ab'amaanyi bonna ne bagenda okutambula, nga bano abanafu ekibasigaze waka nti bo banaakuba enduulu. So ng'oli agamba tayinza kukyebeera, omuntu tawulira nga bw'anaatambula mu nnaku 10 eziddako naye anaaba atambudde ng'abalala, ayina kutambulira ku lunaku olwo lwe bayise olwa Christmas. So mbakubiriza bassebo ne bannyabo okuyinza byonna. Abalina ebintu bireme okubasinga amaanyi, abatalina bintu embeera eyo ereme okubasinga amaanyi. Abalina ebintu bireme okubavuga nga bibazza buli luuyi, kubanga nga bwe tusoma mu kitabo ky'engero, engero Proverbs chapter tusoma ya kumeka ya 27, engero Proverbs tusoma essula ya 27, olunyiriri olwa 23 n'olwa 24 zigamba bwe ziti, obeeranga munyiikivu okumanya embuzi zo bwe ziri, amakulu gaakyo nti onyiikiranga okumanejinga success yo. Wanji, be diligent to manage your success. The Bible has said that be diligent to know the state of your flocks and attend to your herds, for riches are not forever. Okay? Nor does a crown endure to generations. Ne bwe bangule nga taata muwanguzi wangule oba maama muwanguzi wangule, mulina okumanya nti ekiseera kijja kutuuka ng'engeri gye mweyisaamu mu kaseera ak'engule we zaali zijjira, engeri gye mwamanejingamu embeera eyo esalawo future yammwe. Ono bw'agamba nti for riches are not forever, it simply means that if not well managed,
you are going to face poverty to the bottom of it. Obugagga bwe bubanga tibubeera bwalubeerera. Bw'ototwala amagezi gano Bayibuli geekuwa nti kebera nnyo. Bw'ototwala amagezi gano Bayibuli geekuwa nti yinza byonna. Weekanga enkomerero yo mbi ddala. Tuli ku Salt Media, Salt FM zonna omukaaga mu ggwanga kweziri, Salt Television okuva ku Free to Air, paka ku DSTV zonna kweziri, abali ku Salt Media app, abali ku YouTube n'abali ku Facebook. We value you so much. Now, manage all things by God's grace. Manage the scarce and manage the plenty, the surplus. Paulo agamba waliwo ekyama awo. Waliwo ekyama. Kati tusanga obuzibu mu kaseera bwe kati. Nti omuntu asangibwa nga yise mu mbeera nga si nnyangu. Nga bamweyagalirako dda. Bamuduulira dda. Bamulangira dda. Tebalina kye bataakola. Naddira omukisa Mukama gwamuwadde ate n'agukozesa kwesasuza. Mu programu y'emisingi olwaleero njagala oyige nti okwesasuza si mulimo gwo. Bayibuli yasomesa mu Zabbuli ey'ekyenda nti bw'obaawo kye bayita okwesasuza ate nga bwekiri ekyo mulimo gwa Katonda. Vengeance belongs to God. Toddira kasente k'okwasiza mu kaseera kano okagulemu olugoye nga sente ezigenzemu zandikuyambye emyezi mingi mu maaso, kubanga olina gw'oyagala okulaga. Oyagala kwesasuza. Nasanga b'amasheeka bwe nagenda ku kasozi k'ekibuli, nali ngenza okubagiza olw'okufa kw'omugenzi Sheikh Nuhu Muzaata, n'ensisinkana Supreme Mufti Sheikh Ndirangwa, naye District Kadhi wa Kampala nampa ku bujulizi. N'agamba nti ebigambo by'oyogera birina bwe bitujja bino bituteeka. I was all ears. Nali mpuliriza buwuliriza. N'agamba nti olumu wali oyogera n'ogandi bannange obwavu bwe tukaaba nga ku mutwe osibye enviiri za 15,000 za 30,000, naye nga kapito oyagala bakusikemu alemeddemu 3, 5, 7 oba 10, naye ng'enviiri zo zimultiplyinga kapito wo oba zidabolinga kapito wo, tekiba kyamagezi. N'agamba nti ekigambo ekyo kyamukolera, era ajatiwe bw'aba aleeta budget ennene balina engeri gye bakubaganyamu notice ne baddayo ku kigambo kiri. Kati kano ke kaseera nga njagala onyirire, naye ate saagala ofirwe omukisa Mukama gwakuwadde ogw'obutaba nambalirira mu biro bwe biti. Okole enviiri ze bayita kibaluma, naye nga okimanyi naawe nti mu mwezi gumu ojja kuba ozigyeyo, era mu mwezi gumu mu maaso tujja kuba tuli mu January, tujja kuba tuli mu kyeyaawo. Abaguzi bajja kuba bakubaka baseera nga bakwegayirira. Kapulenti kano akaliwo wajja kubawo sikaasi yaako ey'amaanyi, wajja kubawo sikaasi. Soogera nga prophet of doom, njogera ng'omuntu awangaddeko. Nebaza Mukama olw'ekisa. Nkimanyi bulungi nti mu January ne February ne bw'oba ogulirawo mmotoka, ne bw'oba ogulirawo ttaka, ne bw'oba ogulirawo nnyumba, odondola budondozi. Kubanga abantu b'odondola baba tebamanya ngeri gye balina kumanejinga. Paulo atugambye
mu Bafilipi essula 4 olunyiriri ole 13 nti nyiiziza byonna kuba oyo Kristo ampa amaanyi. Naye mu lwe 12 akubulira byayinziza, yayiga ekyama ekiri mu kukkuta, n'ayiga ekyama ekiri mu kulumwa enjala, n'ayiga ekyama ky'okuba mu bintu ebingi, n'ayiga n'ekyama ekiri mu kuba mu bwetaavu. So ebiseera bisinga bwe tufubutuka mu bwetaavu, lesoni tugisuula yonna wangi. Ebiseera bisinga bwe tufubutuka mu bwetaavu, lesoni yonna tugisuula namba, nekituviirako okubeera nga tuddiŋŋana mu buli kaseera okubonaabona. Eyali abonaabona mu January nga 15 eziyise, ne mu January eno n'aba nga abonaabona. Twebaza Mukama olw'omunnyo olwa salt media nti esobola okwogerako n'abantu bonna, abalokole n'abatali balokole. Kiruma nnyo okubanga bava mu Uganda n'ogenda mu mawanga n'opatikana n'obonaabona n'Abawarabu, oba n'obonaabona n'omuzira, n'obonaabona n'omusenyu, n'okomawo n'otaba na mbalirira eno Bayibuli gyegambye. Engero 27 olwa 23 lugambye nti obeeranga munyiikivu okumanya embuzi zo bwe ziri, okeberanga nnyo ente ezo. Olwa 24 akatundu akasooka ne kakugamba, kubanga obugagga si bwa lubeerera. N'otuuka wano n'okola kiri kye ŋŋambye ne weesasuza, naye mu bbanga ttono n'oddamu n'ofaanagana nga bwe wafaanagananga edda nga tonnagenda bweru kukola wangi. N'otandika okunoonya ekitongole ekinaakutwala desperately, naye ng'akasente kaali kaliwo, naye n'otokisaako mwoyo. Eddakiika zidduka, njagala kubawumuzaamu kambaweyo olunyiriri. Abamu mulwogera bwogezi, abalala mumanyi we luli, naye luli wano. Olunyiriri lwa 22 wano wenyini we tuli. Engero 27 olunyiriri olwa 22 lugamba bwe luti, ne bw'osekula sekula, ne bw'osekula omusirusiru mu kinu n'omusekuzo mu kasooli omusekule, era nayo obusirusiru bwe tebumuvengako. Bamuyita Sulemaani, toga nti bujingo, bamuŋŋamba dda nti avuma. Olunyiri balukutereddeko ku screen yo eya TV. Bayibuli egambye bweti. Engero 27 olunyiriri olwa 22 lugamba bwe luti, ne bw'osekula omusirusiru mu kinu n'omusekuzo mu kasooli omusekule, era naye obusirusiru bwe tebumuvengako. Kati nkwegayiridde nnyo nga tutunulira ennyiriri zino nga bwe ziriŋŋana, oluwulidde. Engero 27 olwa 22, ne bw'osekula omusirusiru mu kinu n'omusekuzo mu kasooli omusekule, era naye obusirusiru bwe tebumuvengako. Kati tugenda ku lunyiriri olwa 23 lwone lugamba bwe luti, tuoberanga munyiikivu okumanya embuzi zo bwe ziri, okeberanga nnyo ente ezo. Kati wano wali ente, tuteekawo buteesi ne tugamba nti okeberanga nnyo sente zo. Tokawandiikawo kubanga si kyekiriwo, naye mu magezi tukiraba nti kikwataganye. Kubanga omu ddala alina nte, omulala alina sente, omu alina nte ze baagala omulyako, omulala alina sente ze baagala okumulyako. Mu wiiki eno nja kujjayo akantu kaffe kali aka frenemies. Ba frenemy, the people with double characters. A frenemy is a person
who acts like a friend, but the reality is your enemy. Or a frenemy is a person who combines the characteristics of a friend and an enemy. So, nebwe mba nkubuulira bwe nti atakwagaliza asobola okugaana okubalamu, ayinza okumakinga sure nti omwenge gwonywa muka sente zonna bazikugyeko ekiro ekyo. Abamu temwesiga mmwe mwennyini, oleka otereseza mukyalawo oba maamawo, naye n'ogwa mu mikono gy'abano be muwaana nti mikwano gyammwe, n'okomawo ng'oliko n'obumansuka akasente kali kemerega mekambi, naye nga wakamuwadde ng'okyategeera n'oga nti ne bwe nkola ntya tozimpa. Abakyala abamu bagenda okumala sekukulu ng'emimwa gizimbye, ebyenyi nga bijjudde enkufu, nga bamukubye kumujjako sente ze baali bamugambye nti zino ze ziriyambako mu January, naye olw'okugwa mu mikono gy'abafrenemy, abantu abalinga ab'emikwano naye nga bakulinako obujja, naawe ziri obeerenga bo, naawe zoono ne mufaanagane. Abantu abo basobola okuzza ewaka n'osika sente ku mwannyoko gw'obadde teweesiga ggwe kennyini, n'osika sente ku maamawo oba n'osika sente ku mukyalawo. Actually tebatera zikwasa bataata kubanga taata ye omanya tolina bw'ojja zimuggyako. Kati mbadde nkuwerera amagezi nti bw'obanga oyinawo sente z'oyagala bakuumire, tozikwasa kitonde kikazi, zikwase taata. Kirowoozebwa nti taata ajja kuzirya, naye ate we ziri seefu kubanga ne basigadde wonna muzino nawo ne muzitwala. Omusirusiru ne bw'omusekula mu kinu omuli ebinyeebwa oba kasooli, byo biri binoga ye n'avaamu ng'obusirusiru bwe tibukendeddeeko. Lunyiriri engero 27 olunyiriri olwa 22 olwa 23 lugambye obeeranga munyiikivu, kitegeeza ni kino ojja kikolanga every day, every time. Diligence means consistency. Diligence means pressing on. Lemerako obeeranga munyiikivu okumanya embuzi zo bwe ziri, okeberanga nnyo ente ezo. Tugambe nti awali ente bwe twongerako S1 ng'efuuka okeberanga nnyo sente zo, kubanga obugagga si bwa lubeerera era engula ebeerawo okutuusa emirembe gyonna. Nolwekyo ba awamaani mugagga waffe n'amannya amalala ge babawa Biringi, Bijoddolo, Binyonkondo, Wangi, mumpeeyo amalala awo. Neryo nalyo muligatteko. Agamanya ge bakuyita ga kukubonyaabonya mu future, manya ga kukwavuwaza, muva Bulaaya, omusama. Sente bwe zimala okugwako nga bongerako ennyukuta ze baali bataakubuulira, gwe baali bayita omusama, nga bagamba nti omusama ava oyo. Alozias Bugingo ge gange kanteekengemu ka break katono nnyo, tugende mu kalango kaffe akatubuulira nti tugenda kuba n'okusaba ng'ennaku z'omwezi 3 n'engeri kijje kunaabaawo, si kwa kuŋŋaana bulwadde bungi, naye ate nga buli muntu ajja benefitinga ng'ali gy'abeera. Tovaawo, kankomewo, Mukama akuwe omukisa. Soul Television, Femunyo. Nyina amawulire amalungi, n'amawulire amalungi ago si malala. Tugenda kuba ne vision night mu linnya lya Yesu. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okiwulidde. Bayibuli eyogera mu Isaaya 62 olw'omukaaga n'olw'omusanvu nti abajjukiza ba Mukama temuwummulanga, so temumuganyanga kuwummula. Nolwekyo byonna bye twali tusabye Katonda obanga tunaaba tetunaba kubifuna kasita obulamu akyabutuwadde
tugenda kuteekateeka vision book, tugenda kuteekateeka ekitabo ky'okwolesebwa tukiteeke maaso ga Mukama. Enjawulo eriwo ku mulundi guno nti vision night tugenda gikola nga bwe twakola independence night. Zikubira ddala kubanga ago magezi gava eri Katonda. Ensi yonna yali temanyi nti walibeerawo independence night, but surprisingly God gave us the wisdom in October, and we conducted an independence night prayer that was amazing to everyone, and none of the Ugandans missed it, even those who are abroad. Abantu bonna bagirimu mu kaseera kano nga night prayer tezikirizibwa, mu kaseera kano ng'endwadde ya COVID-19 ne bannabyabufuzi abaali bagamba teriiwo kati bakkiriza nti weeri. Tetusobola ate kurisikinga kujja kukuŋŋaana mu kiro namungi w'omuntu ne yeeyiwa ku Kanani nga tetulina bwe tubanaaza, tetulina bwe tubakebera temperature ku bungi bwe tumanyi, tetulina bwe tubawandiika, ne tugamba nedda Katonda waffe abeera mu mujjo leero n'emirembe gyonna. Yatuwa amagezi mu October ne tukola independence night. Amakulu ga byonna kutambulira mu Katonda, kubeera mu Katonda. Ne tugamba ne ku luno nga 3 December tugenda kuba ne sound ennungi ennyo, background ennungi ennyo, tutekeke vision night. Ogenda kugikwatira waka, anaaba yagenze ku mirimo onoovaayo ogyegatteke waka, ku TV yo ogyegatteke waka, ku radio yo ogyegatteke waka, ku YouTube ya Salt ogyegatteke waka, ku Facebook ya Salt ogyegatteke waka, ku Salt Media app gwali emitala w'amayanja. Ogenda kulaba omukono gwa Katonda. Katonda tazibirwa kuba abooluganda. Twebaza Mukama ffe nga House of Prayer nti twasobola okuleeta abakungu okuva minisitule y'ebyobulamu n'ebyokwerinda ne balaba obugazi bwa Kanani ekazi 8.5 ne bagamba tuwali nsonga ebagana kuŋŋaana mu lunch hour ne mu Sunday services. Observing all SOPs. Gano ge mazima batukose bulungi. Lunch hour tukuŋŋaana, services zigenda maaso, mu lunch hours emmotoka ne piki bijja, mu Sunday service emmotoka ne piki bigenda mu baneiba baffe ku ttaka lya Kanani ne kubeerako services zokka. Tumisinga abaana baffe ababeeranga mu Sunday school. Abazadde bangi abatasobola kujja kubanga tebalina gye baleka baana, kati bangi abatajja bannakawere n'abalina abaana abo abalabika nti endwadde esobola okubakwata amangu ate tibafugika. So ne tugamba nga abaweereza ba House of Prayer nti naffe tujja kwerondako abatonotono abasigadde ku baweereza abangi abasuba mu 2,000 nabo bagenda kusabira mu maka gaabwe. Eyo gye banaakolera obuweereza nga beegayirira Katonda asaasire ensi yaffe. Tujja kubeera batono, abasumba bonna beetegese, abaweereza beetegese, naye tujja kwerondako omuwendo ogwo ogusaanira okubeera wali mu kompawundi oba mu paakingi ya Salt Media we twateeka Independence Night mu October. We tugenda okuteeka olukuŋŋaana olunene olwa Vision Night. Buli muntu agenda kulubaamu, mutumanyi bwe tuba tugambye kusaba kuba kusaba. Nolwekyo nga 3 December ekirangiriro kimaze okuyita ku radio ne ku TV, tugenda kusabira mu maka gaffe, tusale tuve mu 2020 tuyingire 2021. Ekipya kigenda okubaawo wiiki eyesembayo mu mwaka okuvanga ennaku z'omwezi 28 ku Monday
tugenda kuba ne wiiki eyo nga yakusiiba na kusaba. Zikubire waggulu gwategeera ekifo ekyo ekyokusaba n'okusiiba bwe kiri ekyomuwendo. Mande nga 28 tulibeera ku Kanani Mulanchawa mu kisiibo ekyo. Ku Lwokubiri nga 29 tulibeera ku Kanani Mulanchawa mu kisiibo ekyo. Ku Lwokusatu nga 3 tulibeera ku Kanani Mulanchawa mu kisiibo ekyo. Ku Lwokuna nga 31 mwe mwenna buli muntu alibeera mu maka ge. Vision night yakutandika kugenda ku mpewo ku radio ne TV ku ssaawa 2 ez'okumakya paka 12 ez'okumakya enkeera mu mwaka oguddako mu linnya lya Yesu. Ku Lwokutaano nga 2021 January tugenda kubeera ku Kanani Mulanchawa. Zikubire waggulu mu linnya lya Yesu. Era ku Lwokutaano olwonga 1 eribeera public holiday tulibeera ku Kanani Mulanchawa. Olunaku olusookera ddala mu mwaka tujja tutandikako kiro nga tuli maka gaffe, naye emisana nga 1 ku Lwokutaano 2021 tulibeera ku Kanani Mulanchawa. Eyo yo tugisobola kubanga mukirabye ebbanga lyonna wadde mwenna abali mu Sunday service tewali gwe tutasanitizinze, tewali atalina mazzi ga kunaaba, tewali gwe tutawandiise kumanya wajava, tewali atali mu social distance. Obudde nga bulaba bulungi okusaba kukkirizibwa mu church. So Monday nga 28 paka Friday ku Lwokutaano nga 1 lwokale tutalijja ku Kanani. Lwakuna tulibeera mu maka gaffe ku Solot media platforms nga tuli glued kulinga tulinga super glue. Ku Lwokutaano nga 1 tugenda kujja ku Kanani. Ku Sunday tulibeera ne service ng'ennaku z'omwezi 3 January 2021. Ku Monday ng'ennaku z'omwezi 4 January 2021 kisiibo eky'ennaku 14 eziyingira omwaka ogwa 2021. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga okitegedde. Nolwekyo njagadde nkuwe program obeere ng'ogirina mu bujjuvu bwayo. Omwaka bwe guba gugwako tuwaayo. Okuwaayo kwaffe tuludde ebbanga nga tubasomesa era nga twagala kimu kyokka, nga twagala muyige obugagga bwa Katonda engeri gyabukuŋŋaanyaamu. Katonda tagenda kuteera ssente mu kisero, ssente ogenda kuba n'akawunti kwe zikuŋŋaanira. Era n'olwekyo tetugenda gaba mobile money mbukuoba oweerereza ekirabo kyo kyewebalizaako Mukama okuyita mu mwaka. Nedda, tugenda kukola nga bwe tubadde tukola. Akawunti zaffe muzimanyi bulungi. Eya Pentagon eri mu Centenary Bank. Ennaku zino abali okumpi n'abali ewala bwe banga yeekuli okumpi osobola ogikozesa okuwaayo ekimu ky'ekkumi oba ekiweebwayo oba ez'okuzimba ennyumba ya Mukama. Kati ojja gikozesa bwe banga yeekuli okumpi oweeyo ekirabo kyo eky'omwaka. Wadde tetukuŋŋaane wano naye tunaakuŋŋaana nga buli muntu ali gy'ali. Era wadde tetukulabe ng'okiwaayo ekirabo naye anaagenda mu banka okutwala ekirabo kye eky'omwaka. Mukama nga bw'anaakuluŋŋamya, Katonda ajja kukulaba okuva ng'osimbula okutuuka ng'okikoze okutuuka ng'ozzeeyo eka, era y'anaakutuweera omukisa. Akawunti eyo eri mu Centenary Bank, eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri akawunti namba 31 0 emirundi 3 mukaaga 00 mukaaga emu. Ettabi lya Centenary Bank nerikuliraanye. Abagamba nti nange njagala kuwaayo naye nze ate Absa Bank yenyanguyira. Tulina akawunti mu mannya ga House of Prayer Ministries International mu Absa Bank. Ziri 2, emu ya Uganda shillings
endala yeriya ya dola gye twaggulawo bwe twali tugula ettaka lya Kanani. Eya Uganda shillings eri namba 600 297 680M kanjiddemu ya Uganda shillings erimu Absa Bank. Osobola okubanga gwe gyono otwala ekirabo kyo eky'omwaka okwebaza Katonda. Bassebo si byangu, badokita bafudde, baprofesa bafudde, abakugu bafudde, naye gwokyali mulamu. Sigamba ndi sente zimala nti z'oba omuwa, naye bangi abazirese. Kale bw'oziwaayo ng'ate omanyidde ddala nti ffe faithfully tuzikozesa omulimu gwa Katonda. Bw'oziwaayo batokoze bubi, naye anaayingira mirimo gyo si mwaka guno gwokka, naye n'ogujja n'emyaka egiri mu maaso. Then the dollar account, again in the names of House of Prayer Ministries International. If you want to give an offering, your offertory in dollars, you can use account number 600-479-3410. That is a US dollar account in the names of House of Prayer Ministries International in Absa Bank. God will bless you for that. Mbagaliza Christmas ennungi, mbagaliza omwaka 2020 omulungi, era mbagaliza okuwandiika obulungi ebitabo ebyokwolesebwa bye tulimusanga buli omu ali mu nnyumba ye nga 3 mu December mu Scientific Vision Night. Byonna bye mulimusa Mukama bikole. Nsabira Uganda emirembe, nsaba elections ennungi, nsabira abakandidate bonna okuva ku baagala obwa president paka ku bakansala. Nsaba Katonda atuwe Uganda ennungi. Mukama awe Isirayiri omukisa, Mukama awe Uganda omukisa. Shalom, shalom. Ekirango ekikomye kitwale nga kikulu. Mukama abawe omukisa. Soul Television Femunyo. Lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Mukulikeeyo mu kalango akonako kaakaseera buseera naye nga weeteeketeeke mu nnyumba yo, weeteeketeeke ewakaawo, era tuweebwa amagezi mu kiseera kino naye nga ge matuufu. Tetwandikyadde ate tetwandikyazizza. Kampuni ennene zonna tezikyasobola kukola board meeting nga ziri mu boardrooms. Meeting zonna ezikolebwa kati ziri ku Zoom. Zoom nkola mpya, bonna baba kwebali nga buli muntu ali gyali, era ne bateesa ne minutes nezitakingibwa kubanga secretary abaako ku Zoom. So obanga bali balabuse naffe tulabuke. Sandi agadde weeganye zadde lyo okuliweereza ewagundi oba ewagundi gye baba baliira olunaku, kubanga basobola okudda n'obulwadde bwe mutalina ngeri gye mugenda kubwekuula. Twekuume eno Christmas egenda kubeera ya bunkenke, naye ffe tuteeseteese okusaba ku Canaan Land ku Christmas eno, okusaba okulina social distancing ennungi ddala. Kyetwava tusalawo okubeeranga ne kamera yaffe eriyo y'omu bbanga, omuntu yena balemu omulimba nti twaliraniganye oba wabaddewo congestion. Not at all. So emmotoka zisigala mu banneighbors nabo kati tumanyiriganye ate bazikumye bulungi. Abazitwalayo n'ebidduka ebirala babawayo akasente akatonotono ak'okulabirira ebidduka ebyo ku Canaan Land ne kubanga kwakusabira busabizi. Eba sala yokka yebeerako. So neekula okutandula wiiki eno ku Christmas weewaawo ennaku zino zonna mulaba tuli mu lunch hours, naye ku Lwokutaano ejja kuba special day nabagambye amakulu gaayo amatuufu kuzaalibwa kwa mulokozi. Omulokozi mu embracing mbulamu bwo. Service yaffe ku Lwokutaano ku Christmas ejja kutandika ssaawa 3. Tugamba keera ku makya nywa ku caayi, ssaawa 2 simbula 3 obere ng'otuuse ku Kanani. Service ejja kugwa ku 6 oba 6:00 nga twagala oddayo nga bukyali naffe tugende tummuleko lunaku lulungi lwakola reflection
kwekuba mu torch omwaka guba gweddeko era Christmas ejo olaba teriika abantu batono nnyo mu nsi abalya Christmas 1,000 ekikumi kino kyolaba n'ojooga n'onyooma kizibu era kiba kisa kya Katonda 1,000 nusu 1,000 1,000 bwe kityo naye Christmas 1,000 teziriika naddala nga waziri otegera noga nti kakati kwokuba nakalya Christmas 5 naye Christmas zenyini zenkuziza nga beziteeka okukula nga beziteeka okuzibwa ziri 5 ngezisigadde bwabeeranga mu bintu bya kisirusiru kati nga lwoli mu makulu wakati ya fe tukirina n'abalokole tukirina nogana loko kandi mu secondary naye obulokole obutuufu kati maze emyaka 3 so njagala nebereemu kwezo eziri historical zogenda okulya nga beziteeka okuliibwa so tugenda bane service ejja kutandika sawa 3 tujja giteeka ku TV ne ku radio zaffe YouTube ne Facebook abali ewala ne app tusobole okubanga tugabanira wamu ekigambo ekyokuzalibwa kw'omulokozi wetukomye wenkomerawo oberanga munyiikivu okumanya embuzi zo bwe ziri amakulu gaakyo oberanga munyiikivu okumanya bizinesi bwagirese mu saluuni ebizigo bigenda kutambula byatandise dda ogenda okumaliza bwoti nga 24 ekiro ng'ebicupa byonna bikalu ng'olina cash kati cash oyo bw'oyagala omweragireko kitegeeza nti omwaka ojja gutandika bubi capital wo ogenda kuba wamukozesa nga wamukozesa ewaffe Masaka kye bayita kabankoleki kabampaane naye nga baani abakuwaana okujjako ba frenemies abantu abeefula mikwano gyo naye nga balabe bo in fact oyo akusanga owuliriza soloti n'akugamba nti akakasajja okawuliriza gwe akasajja okawulirizaako enze kantama kubanga akimanyi nkubuusa akimanyi nti nkulabula actually abantu abalina future nga 25 babeera mu maka gaabwe ne bwe byandibadde biri ebiseera ebyaliwo ng'ebiduluuka gye biri nga 25 abantu ab'obuvunaanyizibwa aba planningira future that's when they get together family zibeera wamu awo tebavaawo abamu batagulako ku bigere nga 26 abalala bakyesonyiira ddala ne batambulako nga 28 kubanga olina n'okwekuuma ng'okimanyi nti abavuga amamotoka batamiivu si be bavuga Pawulo agamba nti nyiinziza byonna mwoyo Kristo ampa amaanyi naye ng'ekituufu kiri nti abantu abasinga obungi byonna bye bibayinza so si be babiyinza kati njagala weesalirewo oli mu abo be biyinza oba oli mu abo ababiyinza obugagga tebubeerangako bubi ye Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nga bonna bayogerako bannagagga obugagga bwabwe ne leero bukyatambula era Katonda sirina nze we mumanyi nga yeeyogerako nga Katonda ow'abaavu 2 oba 3 oba omwavu omu n'olwekyo nzikiriza nti Katonda buli lwatuggulirawo akaggi ka opportunity nga season eno bwetambula kakati aba ayagala weegatte ku bagagga obugagga si bwalubeerera ng'olunyibe lugambye engero 27 olwabirimu ennyalwaza kubanga obugagga si bwalubeerera obugagga ekibugaana okubeera oba olubeerera obugagga ekibumeza ebiwawaatiro ne bubuuka ne bugenda obugagga ekibujjawo kubanga tebulabirirwa Bayibuli ekugambye nti obeeranga munyiikivu okumanya embuzi zo bwe ziri be diligent in taking your stock checks
stock taking eteekwa kubaamu obunyiikivu. Ne baguba musaala kati ninga ayogera n'abalina bye batunda. Tojja kujanga ebiteeteebwa bitunda, engato wazitunda ezaali zitambula, items mu dduuka bagenda kugula nnyo sukaali, muceere, biki. Sente ate tozitwala zirya. Naye njogera era n'ab'omusaala. Kubanga buli mwaka gujja n'ebyagwo. Tusobola okutuuka mu mwaka ogujja nga bossi bamukyusiza. Ennaku zino mbi. Abantu batambula n'abantu babwe mbikutiya oba mu bikapu. Baleeta bossi n'aleeta abantu abalala. Kikafuwe tofiirwa omulimu. Era nangirya nti omalako omwaka guno gwena contract oba oyingira ogujja n'ogifunirawo. Naye ebintu bijjawo oyo alina. Bayibuli Yesu yakigambira ddala. Abalala baba bakyogererooza nti lugero lw'Abasooga oba lw'Abatooro oba lw'Abaganda oba lw'Abagisu. Ti ayinawo yayongerwako. If you prepare well, things will be added unto you. I salute you. Stay on Salt. Soul Television.